Famous Studios abakyasinze okugenda maaso mu kuba nti nno tuli bakugu mu nsonga zino ebikwanagana n'okusoma tubyefuluweetereddeko ddala nnyonnyonyonyo okuleka ntubirongoosa anti tulina stationary kati gwe ayagala ebintu byonna byonna ebikwanagana n'ebyokusoma bitabo mwana peni mwana seeti mwana biki oyagala ku fotokopinga byonna byonna tubikola tukola billboards tukuba posters stickers ate ku buli kika kya ID tusobola okuleka nno tugikulongoosereza ojagala gyozaamu fotokopi oyagala kukola ID zozabike nno zitambula mu mbeera gyozaagalamu wano ku Famous Studios Masulita ewa siniya fema tubikolera ddala bulungi nnyo